Abakulembeze mu Kampala babadde n'ensinkano ne bakontrakita abakwasibwa omulimu gw'okukola enguudo mu bitundu bya Kampala n'emirirwano. Mu nsinkano eno, Minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyoffa Togabye agambye nti gavumenti ejja kwongera okulondoola emirimu gyonna okulaba nga gikolebwa ku mutindo era mu budde obwateekebwawo. Of course mwenna mukimanyi nti ebimu ku byo ebikusike abantu baffe bye batoogera y'embeera y'obuli bw'enguzi. Naye mbakubiriza abakontrakita nti enguzi eno y'abantu babiri, bwetebeera ku mukozi ebeera ku naawe bwennyini kontrakita. Kwa kontrakita okwata akawumbi n'okawa abantu kitegeeza gwenyini gw'otandise omulimu ogukola ki ogusula. Era asabye bakontrakita okusabayo olukusa okuva eri ekitongole ki KCCA bwe baba nga baagala okukola mu budde bw'ekiro oluvannyuma lw'okumutegeeza nti ebidduka bingi bibasoomooza okukola emisana. Ne mbasaba abamu beekwasa okukola mu kibuga kuzibu bakola biki naye bakimanyi nti ekibuga sisobola kiggala olw'okuba mugenda kukola. Ekintu kye tusobola okukola kwe kusaba permission oba babawa olukusa okusobola okukola ekiro nga bakozesa aga amataala amangi ze tuyita floodlights. Emirimu giba gitambulako ebibuga ebisinga mu nsi yonna bwe bakola emirimu kisobola kugamba nti kati Kampala muggadde nga bonogamba Rashid Kamisoyi. Minisita era alabudde ku nsonga y'amazzi agayingira mu maka g'abantu ne goonoona ebintu byabwe olw'emirimu gy'enguudo ng'agamba nti balina okukola nga beegendereza. Pozi bwe baba bakola ate abamu bakosa abantu baffe enguudo gye ziyita ng'amazzi ge bata ne gagenda mu maka g'abantu mu bintu by'abantu ekintu ekyo kikyamu. So nandisabye bagende nnyo naddala mu kukuuma abantu n'ebintu byabwe baleme byonoono olw'okubanga okola luguudo. Ku nsonga y'okukola emirimu akasoobo basobola okwongerwa ku nsimbi, Minisita Kabuye Kyoffa Togabye agambye nti kino tekijja kugumiikirizibwa so nga n'omuloodi ow'ekibuga Kampala Ronald Nsubuga bali mu ezo naye alaze obwetaavu okulwanyisa omuze guno. Executive Director, and we shall see those contractors who are performers to be part of those that are going to execute the 120-something kilometers. Our staff are well catered for, and therefore we don't expect you to give them an offer for a project. Balimu ezira ategeeza nti ng'abakulembeze mu kibuga Kampala bagenda kutandika okulambula luguudo ku luguudo okulondoola emirimu gino okukakolebwa bulungi. Abamu bakulampola basaba obudde basobola okwongera babeere ku mulimu. So kati ebyo ebisinga bukulu bye bintu ebigenda kukkiriza ng'omuntu ajja ng'asaba extension obusongasonga nga bwendeese mbwe enkuba yatonye mbwe ate twakoze kiro tetwakoze kiro obwa. Mmeeya wa Kawempe Emmanuel Sserunjojo ow'eddembe agambye nti ensisinkano bwe ziti zibayambako okwogera ku bizibu ebiremesa emirimu okutambula obulungi ng'onaategeeza nti oluusi bakontrakita bategeeza abakulembeze nti buli kimu kitambula bulungi so nga ate ng'emirimu ewalala giba gitambula kasoobo. Bagambe eno nti bakola naye eringa wansi tebakola sipidi gye bakozesa emirimu ntono nnyo. Extent nti abantu bakayana enfufu ebatta bajja ne bakiriyalinga enfufu nejja neyingira mu bantu naye nga tebalina kye bakola kirenda mu maaso. Olwaleero tufunye omukisa ate okuba nga nabyo tubyaddress. Kabagahe Mary Ross ne Kyampadde Shadrack Joshua, Crack TV, amalindirire.